Olunaku lw'eggulo abajulizi baweze 10 abalumiriza abakwate okubeera mu kabiina aka ADF okuli Abubakar Kalungi ne Hamza Mwebe. Kira beenyigira butereevu mu kutta eyali aduumira poliisi y'e Buyende ASP Muhammad Kirumira ssaako ne Resty Nnaalinnya Mbabazi bwe zaali ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omwenda omwaka 2018 okusinziira mu bitundu by'e Bulenga. Emmotoka zonna ne zisiba. Ekyo bwe kyaggwa nga bamaze okumaliriza ono yali akuba emmotoka ya Kirumira n'avaako omu ne yeetoolola bw'ati emmotoka ku sayidi ya passenger ku koolansi n'enzika wansi. Issues in relation to money. The team, they disagreed. He wasn't being given what he was supposed to get. Bulungi kuba yali mboozi ye n'abakubira essimu. Ekyaddirira gaali masasi. Kalungi n'akwata ku mutwe era bwe yakavuga n'akatuusa mu kifo kyesaamanya bulungi kuba yali mboozi ye n'abakubira essimu. Ekyaddirira gaali masasi. Kalungi n'akwata ku mutwe. Bazuula nti omugenzi Kirumira Muhammad n'omukyala gwe yali naye Nnaalinnya Resty battibwa amasasi agaabakubwa e Bulenga. So tewabaddeewo kibeetaagisa kujja mu kkooti kubanga ensi yonna ekimanyi nti abagenzi abo baakubwa amasasi era ne bafa. Kkooti enkulu mu Kampala ng'ekubirizibwa omulamuzi Margaret Mutonyi oluwalerezeemu okuwulira omusango gw'okutta eyali aduumira poliisi mu bitundu by'e Buyende Muhammad Kirumira. Abajulizi abasatu ababadde basigaddeyo mu musango guno baleeteddwa era omulamuzi afuumudde ab'eŋŋanda z'abavunaanibwa ne bannamawulire mu kkooti oluvannyuma lw'oludda oluwabi okusaba abajulizi bano okukuumibwa nga bakyama. Ojasanga emisango nga gino egitambula egy'obutujju. Waliwo emisango bali yakutte mwana muto, kati n'abaana abato abo bwe baba banaamuleeta mu kkooti emirundi egisinga batya. Kkooti eyinza okusalawo nti musango bwe gutyo guwulirizibwe nga temwaliiwo bantu bangi oba abannamawulire tebaliiwo, naye nga kikolebwa kukuuma mujulizi. Bannamateeka b'abavunaanwa ababiri okuli Abubakar Kalungi ne Hamza Mwebe babadde bagezaako okuwakanya okusaba kuno kyokka ne bigaana. Munnamateeka Kayiwa Wilber kinogaanyizza nga bwe kirambikiddwa mu ssemateeka w'eggwanga ng'omulamuzi alina obuyinza okugoba abantu abamu mu musango, kyokka nga bo aba famire z'abavunaanwa basigadde si bamativu. Tasobola kugaana mujulizi kumuwaako obujulizi, era tasobola kugamba nti ye omusango gwe guba gulina lwaki omujulizi tebamutadde mu lwatu, kubanga kkooti eba n'ensonga era nga tebannakuzza mabbali kkooti ekunyonyola nti omujulizi bw'ati tagenda kuwa bujulizi mu lujjudde olw'ensonga zebakunyonyola. Omulangira Jjunju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV y'amalindirire.